live kuli live ngamuga mtu wesente zilabira mulwade mtu wesente zilabira mulwade kumpo mu restaurant tebiriyo jojo badde mukazi mubi nze njogera ni mu kamera hey omwana mumwa mutesi munakubira nyana agagala kulya kaunga nebinyebwa nemutakagula omwana omulwadde oyo mwalibadde afuye bufuyi nga mukikwatira video tugambeyo nti mulamu ne bwalibadde asese nga mukikwatira video tugamba nti mulamu ne bwalibadde ng'asabye akawunga n'ebinyebwa mwalika ku te video nanga takalidde mwadi nafuko nemuga akako tukatuusiza twawaayo sente zaffe twawaayo sente zaffe ne bwalibadde akutte mutwe nakola bwati nga mukikwatira video for emergency. Mama omulwadde akaba ate n'agamba omwana nga yasaba akawunga n'ebinyebwa ne mugamba munnaye Glory sina we mpita kakuwa naye ngenda kola ntya ekintu ekyo kyankabiza amaziga banenze oba ndwalidde kata oba South Africa oba UK mujjemu oxygen muntwale wa mama wange akaka kenatuusa kenatuusa oba nfanfe teri kufiira mawanga kino njogera kano mukatereke nnyo. Oba ndwalidde Masaka mama nga ali London oba ali Nairobi. Bwe mba ndwalidde ku Uganda nga mama nga ali mu nsi nga siteri mu Uganda kuba birinza okusituka ogene wa nnyina wa mamange mama nga oba okugyawo endi. Nze kino nkibaddiramu nga nkyali mulamu tewali wannuma ndi fresh. Ne bwe ndiba ndi mu kiyumba oba wuwa kasita mpasinga video nti bane olumbe lunnuma. Munfubeeko nnyo video ze mutambuza. Big voice yagamba mutwale ewaabwe.